Ndozo labye ebyobufuzi bwe byeyolekedde ne ku mufu kala zifuuse kala eyo nga tuvuddeyo Bawannyondo ba kooti bagobye omugagga wa New Life Bar mu nnyumba nga bagoberera ekiragiro kya kooti. Kino kyava ku baganda be okuddukira mu kooti nga bagamba nti omukulu oyo yezza ebyobusika bya kitaabwe kubanga ye yamusikira. Omugagga wa New Life Bar esangibwa ennakuleye baganda bamutawugirira bamugoba mu by'omugagga bya kitaabwe omugenzi Christopher Mubiro gwe yasikira nga bamulanga kweza by'obugagga bwomo bano kuliko David Ndituuka, Margaret Nakazi, Justin Nakayombya ne Samuel Kijjamba bakuba muganda abo omugagga Robert Kagudde mu kkooti kamulumizi okwekumya emaali eya kitaabwe yali kalamidde abaana bonna mu maka ago mulimu baana be bakazi be abasaidi ya mukazi be bantu abali mu maka ago Faba saidia faba ino buvunanyizibwa ku maka gano yatugoba kadde waffe yaleka ekiraamo tulina okugabana abaana ffenna tulina okugabana oli yasikira naye tulwanye naye atutte waliwo abalala gye tugenda okulaga atutte mu kyalo ebyapa byonna. Bawannyondo ba kooti bakedde maka ga Kagudde agasangibwa e Lubaga okulira n'essimu lya Lubiri SSE olwo ne basooka bakandirira ku geeti okumala ekiseera nga bali munda baganya okubagulira. Oluvannyuma bakanya bafunye ensuuluulo n'enkumi ne basima geeti kwe kuyingira ku kifuba. Wabadde okwensiga ebisongovu wakati w'abazzukulu b'olujja ngo biberangira obwavu n'obutasoma. Mu bintu bigasikiddwa ebiro mubaddemu embogo, entebe n'ebintu ebirala bingi era bakira bakanya abaleetiddwa Bawannyondo babisomba bibakasika ebirwa geeti. Omusajja yali yatuteeka mu bucupa myakaaga bwe yatufundikira embuga ziizo naye kati zifulumiza naffe tufune ku kasanyu. Ndituuka akulemedde banne okugoba omusika mu maka gano ategeeza nti bamaze ebbanga ddene mu kkooti nga baagala okufuna obwenkanya ku by'obugagga bino. Ensonga eno gye tulimu tugimazeemu emyaka musanvu nga tuli mu mbuga z'amateeka naye tubadde fayinale obwenkanya tubufunye kuva mu kkooti era ekyo nkyebaza Katonda sisimu yaffe ekola. Ate omuzukulu w'olujja Tony Kibuuka ategeeza nga Kagudde bwe yamugobesa omulamu gwa mutawaliro mu maka gano ne ku kijja ky'ekika. Jansuulira mayiti ya mwana wange ebweru kyokka nga yasuula mayiti ya muzukulu we ebweru n'amala nansibisa olwo nasuula mu kkomera. Ate omu ku baana ba Kagudde ategeeza nti okugaana okugulawo babadde balinze pulira bwe yabadde abaganye okugulawo okutuusa nga azze. Omusango tugenda guddamu bagusome nga tunyonyole kimu ku kimu bwe buba buwaya bakinyonyole Lubaga biri mu buwandiike. Joseph Setimba ne Ali Kiza bakusakidde eggulu ino ku Lwabukedde TV.